nga tebalina ku luguudo babatidde munda omwo mu nnyumba. I think badde banoonya buleme okugula ne bajja bagezeeko bafumbe bino ne balikuba amasasi n'endowooza bwe lweggudde ate ne bakitegeera nti bamaze okutta abantu bwawona bwabadde emirambo abantu 10 nga bamaze obbatta. Awo ne baddamu ne bakola rawundi y'amasasi amangi ennyo okumala eddakiika nga 15. Oyinza okulowooza wano waliwo Kenya yalumbye Uganda kati bamala ogakuba n'ekiseera ekyo badde bakikozesa okuddusaawo emirambo gyonna egyabadde gittibwa n'okugijjusaawo nti abantu babatidde mu nnyumba, si ku luguudo siwa, baba batidde awo olaba mu nnyumba ne baddusaawo emirambo egyo gyonna. Nabadde n'abantu abaddemu mu mmotoka omwo baalabye buli ekigenda mu maaso nga basitula buli ali injured buli ali ki nga bamuddusaawo. Nyina ba agents abankuumirwa kikoso buli bwadde buwedde nga balina essanyu nti bawangudde era n'abawagizi bwe bali ogutali musango naye okutala lwadde lwatandise dde ekibibi gye babadde bantu babalabidde nga bagezaako okukyusa ebivudde mu piki mu kulonda. So ne bajjana kusaawa zenjogerako zaddemu enda ez'ekiro we baalumidde wano era ne batera abantu bonna babatutte Gombe mosquito n'endowooza era okutya okuwa ekifaananyi nti bassa abantu 10 mu kifo kimu ne Gombe ne babajuusaawo ekiro ne babatwala eMulago. Kati tubadde tulina wano family abadde ano nange simanyi baani bafudde. We just took the number because emmotoka mwabaddemu ababaze. Kati olugoye luli njadde kulaga oli omwami ku identifying mukyala we n'agamba mukyala wange ateeka okuba yafiiridde wano. Nabano bajjukira waliwo omulambo gwe basitudde nga gusigadde mu mpale ya mukazi nga guliko nakaleega kokka. Kati atunuulidde ki oyo yabaddewo babaddewo nga babiraba oyo amu identifying dde wali. Omulala baalese essimu Gombe basaba badde bamutyako engoye ne bajjamu essimu ne bagikubyeko ne bakubira mukyala we ne bagaa nti ono bbaawo yafiiridde muki. So tugezaako n'okutegeera waliwo kati omukyala bamuyita Aisha wekaabalamba ye bamukubye ate nga bwe bamwogera n'omulangira twagamba ova mu byobufuzi. So it was a combination of military bikanyama bye baleeta ne local actors. So oyo ku makya afudde ku makya wano nene omulambo ne bagutwala e Gombe. So abalala babakutte babalina mu makomera naye abooke bo balamu bali mu makomera tunaadiriga nabo ne tusobola kufumiitiriza bulumi bw'oyitamu abantu bobadde nabo campaign trail. Kati njogera n'abaana baabwe Lino sasi lino byalemedde mu kisenge lino sasi watali gamba abo nno bakubyewo omusumaali. The polling station in Ibugo at my home. There was no attack at all. This was all inspired a kind of a cover-up one to try and rig an election, which for me that was a minor thing. Rigging the election
if it's not equal to lives lost. Me being a member of parliament is not at all equal to one single person being killed. The last 2 days have been very emotional. You'll find husbands that have come and identified the clothes their wives left with and say, therefore my wife is dead. Because we did not, if it says people attacked police with the pangas, let's just retrieve the dead. Or there is a postmortem report in Mulago. Let's say that the postmortem report shows people are killed by pangas, all of them by gunshots. So this was an operation that was done to kill and murder innocent people inside one's home. And that home is my home. It's very, very unfortunate. You cannot even think about the outcome of an election when you are thinking about, yesterday I was like, you see young children, because these are not very old people. Their children are like 7, 10, you see them dead, it's very sad. So, Honorable, what's the exact number of people who were killed in that saga? No, I think we did a count. Our first count was 10. That's why there is a report that in the crossfire, they've been shot soldiers, 2. Okay? Because this man who was firing with that cassette picture, I'm not a military person, was firing for whoever. And by that time, some security parties were already trying to force doors to open. So they shot 2. And they should account for even 2 servicemen that they shot. I have a recording of dead bodies being lifted from home. And I think those of you who are on the social media, you have already seen a video. Some media houses that came early that day found a pool of blood, they found, they've seen the garage, they've been there. So let the security walk us to the scene of crime, where these people were killed. And if it is near a police station, I would simply put a ping on myself and walk myself to prison. I will not even allow a court process. So what? And put it on us, an attack on my home. Not even, it's very, very unfortunate. So the president, for him to say that